Abasinga okuyimba e Uganda obaawulira ku kino abatali osobola okuwulira oluyimba n'omanya nti ono omuyimbi yayingira situdiyo ng'atamivu. Ono yagiyingira ali ki? Njagala muwulire akayimba ka Bobi Wine kano ne Little Boss. Beesanga nga bali sober, nga buli omu talina kimukubye, n'ayingira situdiyo ne basanga ne producer nga naye ali sober, ne bakola oluyimba nga luli ki? Lutandike. Lutandike. Pulo. Kaddemu mpola mpola bukatandika. Producer ali sober. Aganaga abigatta naye lumu. Chameleone bimuwa vibe nti funayo akakazi. Bw'afunayo akakazi, Aganaga yakamuleetera kagenda okutukako nga kali mu June. Abakazi mulina ekigambo kye mukozesa. Omukazi bw'aba mu June abeera mu ki? Aa, wano kyenjagala. Abeera mu ki? Waliwo akyogedde awo. Mutera okisalako ne mugamba abeera mu ki? Kati bw'abeera mu ekyo oli ky'ayogedde, Chameleone anyiiga. Agamba nfunira akakyala akalala, nfunira akakyala akalala. Bamuleetera akakyala akalala olunaku nga lwakusaze. Bagenda okukaleeta nga nako kali mu ki? N'agamba mwana mama kiki? Nfunira akakazi akalala. N'aleeta akalala. Bagenda okukaleeta nga nako kali mu ki? Ebisango biba byakusaze. Abayimbi ekibanyiiza kye bayimbamu. Wulira Chameleone bwe yayimba ku kintu ekyo. Sabe. Producer akubiddwa. Producer akubiddwa, buli muyimbi bayimba tebitegeereka. Sabe. Kyamuluma. Bada, bada, bada. Teyakoma awo n'akiddamu. N'akyogera nti okumanya alina obusungu bwakyo. Ate akayimba. Bada, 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 bada. Pulo. Bada, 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 bada. Abakyala mweddeko. Ata. Era obwadde. Nsanyusa okukulaba. Banange obwedda onnoonya. Oli otya? Baby, twaliyo nikuwema enamba ya maama wange. Muguzi wa njuki oyo yanafa mu Ssemuto. Muguzi wa njuki Alwa. oyo noli bagenda. Eyoyo. Tewali tokola ku mulimi asinga. Yoyo. Abantu babeera muno nga balina emirimu gyabwe. Naye Chameleone naye yakyuka. Eh. Nedda nga bw'ata- Nga nalutandika. Namwekanga ne naye kati yakonda. Noonyezayo tatizo. Mugonvu. Baba tandika muziki akanga. Eh. Ne baba najja okuyimba wano mumuwulira eri nti Chameleone ajja. Kuba Nze okooye onoonyeza emirimu giganye, emirimu gikubuze. Yes, njagala okukujjukiza oba Barista Coffee School and Cafe. Yes, bayigiriza n'okusomesa okukola ebika bya kawa eby'enjawulo omuli cappuccino, mocha, ice coffee, smoothies, milkshakes, cocktail n'ebika ebirala bingi. Bagaba certificates n'okufunira emirimu wabweru w'eggwanga mu nsi ez'enjawulo omuli Qatar, Dubai, Abu Dhabi, n'ensi ezeetoolodde Europe endala. So basange e Nalukolongo opposite ne Hash Petrol Station, oba obakubiri ku namba z'essimu 07 nought 5 77 10 44 12, oba ku WhatsApp nought 7 7 7 85 56 45 ye namba yaabwe ya WhatsApp okumanya ebisingawo. SMKs tukwasaganya ebyamasimu byokka, tuddaabiriza amasimu agakyankalanye, tugaflashinga ne tugassako software alina gwe weetaaze. Weetaaga screen mpya, tukolera screen lamination, tutunda model zonna eza screen, Tecno, Samsung, Infinix, iPhone n'endala nnyingi. Tulina ne accessories z'amasimu nga back covers, sim slots, glass za kamera, charging system, zichaja, batule n'ebirala. Tukola delivery ntubikutuusako wooli gwali okumpi n'ewala. Tusangibwa ku Anifa Towers opposite ne Temuseo, room B222 ku ground floor, Loom Street. Tukubire ku 0700 6 91 30 oba 0788 61 69 12. SMKs beekwate ku nsonga z'amasimu ne accessories yenna. Manyi buli musajja ali wano kino kyali kikutuuseeko. Gwe Saala, leero wakkiriza. Ngenda kulaga akayinja ka Dawudi. Ngenda kulaga omuzigo gwa Musa. Kiweewa ogenda kunzita. Ngenda kulaga omuzigo gwa Musa. Era kola eddaame, ondekere abeewammwe. Tugende kiwawonda. Basindikire message tugende. Muyingira mu loogi. Muyingira mu Akaana nga kali wali weka eri. Kamaze okweyambula kakwita kiweewa. Wangi. Yakuddamu omugo gwa Musa gwe Yeka bagamba. tonzije. Genda bakyali wagaanye. Wekiweewa. Nzija nodda mu kiiko n'oyogera naye, bagenda okuwulira n'oyogera ne kyaliwo. Omuntu lasika okuzuutya rafayo naawe buli amakati Kiweewa. Wangi. Yakolako omuko gwa Musa. Lindako nawe nzija gwenawe gwerasita walayo ovaayo muggo n'omugamba. Nadamu ki? Mulina ebika by'emmotoka. Naye speed ey'ekika kyaki? Kiso kya mbuzi. Ekika ky'emmotoka. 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 Ozimanyi? Ozimanyi kasozi? Naye balabula naye kankuwalabulemu. Asuka. Oteera. Wedi. Mpa amannya g'abawala abasiraamu. Abawala abasiraamu. Aha. Kiso kya mbuzi. Kabaka. Mpeeri. Sumayya. Kiso kya mbuzi. Kabaka. Mpeeri. Shadia. Kiso kya mbuzi. Kabaka. Mpeeri. Shamim. Kiso kya mbuzi. Kabaka. Mpeeri. Shakira. Kiso kya mbuzi. Ja Kabaka. Mpeeri. Mariam. Kiso kya mbuzi. Kabaka. Mpeeri. Shakira. Kiso kya mbuzi. Kabaka. Mpeeri. Kiso kya mbuzi. Mpeeri. Kiso kya mbuzi. Mpeeri. Sumayya. Nedda. Totwala Awo nnyo. owabyewo. Tugende. Olaba oti awo wabyewo mpa ebika by'omupiira. Eh? Ebya kondomu. Tugende. Kiso kya mbuzi. Kabaka. Mpa ekika. Kiss. Kiso kya mbuzi. Kabaka. Mpa ekika. Rough Rider. Kiso kya mbuzi. Kabaka. Mpa ekika. Ngabo. Kiso. Omuntu akyakozesa engabo gye baaweera. Kiso kya mbuzi. Mpa ekika. Protector. Nazimaze dda. Tandikira awo. Mazeeyo. Tonnamala. Mazeeyo Kale funayo. muntu. Kale mpa essuula za Kulaani. Kulaani. Eh, mpa essuula. Mubaala. Kiso kya mbuzi. Kabaka. Mpa essuula. Kansookeddemu buto. Kiso kya mbuzi. Kabaka. Mpa essuula. Nansi. Kiso kya mbuzi. Kabaka. Mpa essuula. Ahadu. Kiso kya mbuzi. Kabaka. Mpa essuula. Abala. Kiso kya mbuzi. Ale. Mpa essuula. Omugamba wala naye essuula sigaanyi. Funirayo omwami wano mubuuze. Funirayo omwami mubuuze aliwa. Njagala omuntu ali sharp. Genda genda wano wona omwami mubuuze. Njagala okubuuza byabwe. Kankole bwe bwenzira omwenge katebe basinga okuyimba e Uganda. Obaawulira ku kino abatali. Nga kiweewa. Osobola okuwulira oluyimba n'omanya nti ono omuyimbi yayingira studio ng'atamivu. Ono yagiyingira ali ki? Ali sober. Njagala muwulire akayimba ka Bobi Wine kano ne Little Boss. Beesanga nga bali sober, nga buli omu talina kimukubye, n'ayingira studio ne basanga ne producer nga naye ali sober, ne bakola oluyimba nga luli ki? Sober. Lutandike. Producer ali sober. Lutandike. Pulo. Kaddemu mpola mpola bukatandika. Producer atandika olwo. Oyo ali sober. Producer ali sober. Nze okoye onoonyeza emirimu giganye, emirimu gikubuze. Yes, njagala okujjukiza oba Barista Coffee School and Cafe. Yes, bayigiriza n'okusomesa okukola ebika bya kawa ebyenjawulo omuli cappuccino, mocha, ice coffee, smoothies, milkshakes, cocktail n'ebika ebirala bingi. Bagaba certificates n'okufunira emirimu wabweru w'eggwanga mu nsi ez'enjawulo omuli Qatar, Dubai, Abu Dhabi n'ensi ezeetoolodde Europe endala. So basange e Nalukolongo opposite ne Hash petrol station oba obakubiri ku namba z'essimu 0 7 05 77 10 44 12 oba ku WhatsApp 0 77 7 85 56 45 ye namba yaabwe ya WhatsApp okumanya ebisingawo. SMKs tukwasaganya by'amasimu byokka, tuddaabiriza amasimu agakyankalanye, tugaflashinga ne tugassako software alina gwe weetaaze. Weetaaga screen mpya, tukolera screen lamination, tutunda model zonna eza screen, Tecno, Samsung, Infinix, iPhone n'endala nnyingi. Tulina ne accessories z'amasimu nga back covers, sim slots, glass za kamera, charging system, zichaja batule n'ebirala. Tukola delivery ntubikutuusako wooli gwali okumpi n'ewala. Tusangibwa ku Anifa Towers opposite ne Temuseo, room B222 ku ground floor, Loom Street. Tukubire ku 0700 6 91 30 oba 0788 61 69 12. SMKs bekwate ku nsonga z'amasimu ne accessories yenna. Ka tuddaabiriza amasimu agakyankalanye, tugaflashinga ne tugassako software alina gwe weetaaze. Weetaaga screen mpya, tukolera screen lamination, tutunda model zonna eza screen, Tecno, Samsung, Infinix, iPhone n'endala nnyingi. Tulina ne accessories z'amasimu nga Nga back covers, sim slots, glass za kamera, charging system, zi charger, batule n'ebirala. Tukola delivery ntubikutuusako wooli gwali okumpi n'ewala. Tusangibwa ku Anifa Towers, opposite Netemuseo, room B222, ku ground floor, Loom Street. Tukubire ku 0700 6 91 30 oba 0788 61 69 12. SMKs bekwate ku nsonga z'amasimu ne accessories yenna.